atendeza wagulumizwe okitaffe ettonda ne mama namugereka abangoma ngwambwange waabo ndikitangala mbasindika ekitangala ndikwagala mbasindika okwagala katonda atudde munda mwanzala musa katonda atudde munda mumwe wewaawo omukadde kano njagadde kubeera nga mbawa practice eya weekend eno nga tetunakufuna practices zenateeka mu misomo practice eno egenda kubeera ow'omuliro gwa kkobe w'amazzi tusobole okubeera nga tulongoosa okukola okugogola eri lubaale atutuddemu n'eri lubaale atugatta mu bika ate tukwasizagganyeeko wamu n'abanywanyi mwe tutambulira awamu mu butonzi egenda kubeera bweti nti n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamiza omwoyo wange omutukuvu n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamiza omwoyo wange omutukuvu mu linnya ery'omutukuvu antuddemu maanyi ag'emizimu gyange emitukuvu egintuddemu maanyi agasezzemu wange omutukuvu antuddemu yenze gundi ow'ekika ekya gundi nkoola amaanyi ga Ssaalongo Mukasa ne Nnaalongo Namukasa tusinza tuvunnamira Namulondo yammwe nga tubasinza mu nda yaffe era nga twesinza kubanga muli ffe naffe tuli mmwe tuli kimu era nga tewaliwo asobola kutwawula natwe bazadde baffe abatukuvu tusaba mutuwe ekirabo kyammwe eky'omuliro gwa kkobo w'amazzi ne pinka omukwafu kisensere eri ekibbula kyange oba obusinziiro obuntuddemu nganze omwoyo gutudde mu kika obusinziiro obutugattaganya mu kika wamu n'abanywanyi ku lw'obungi waffe obwawamu leka kibe leka kibe leka kibe akati teebereza mukadde ako ng'olaba kakobe ow'amazzi afaanagana n'ekifaananyi kyenkwesezza mu practice eno olabe nga omuliro ogwo guva waggulu gukukkamu laba nga gukukkamu then olabe nga gukuyitamu guyite mu mirandira egy'ebigere byo guyingire eri maama Nattimba twala akadde ng'oguwuliriza ng'omaliriza okukola ekyo laba mu mutima gwo nga owandiika 8 nga zeegalise nga ziringa ng'ekimuli 8 emirundi 8 8 emirundi 8 then ey'omwenda gisulike ebeere ng'etunudde waggulu ekuyitemu okuva ku mutima paka waggulu ku mutwe then endala ey'omunaana ekuyitemu paka egattaganye wamu ne Sseŋŋendo Nattimba oba egendere ddala paka mu ttaka ekomewo ku mutima naye nga 8 eyo ng'eri mu foomu y'omuliro gwa kkoba w'amazzi oba kitegeera violent flame ng'omaze okubeera nga okola ekyo then ddira otondewo ekimuli ekyakakobe ow'amazzi ekiri era ekifaanagana ng'ekiri mu kifaananyi kituule eri omutima gwo ng'omaliriza okukola ekyo then laba ekitangaala ekyakakobe ow'amazzi oba omuliro gwa kkobe w'amazzi nga guva okuva eri omutima gwo neerabidde okukugamba nti olina okukwata emmwanyi 9 ng'okola practice eno then ogulabe nga gukuvaamu mu kakulengeka awo ku mutima gukuba eri ekibbo oba obusinziiro bw'abajjajjaabo laba obusinziiro bwonna nga bujjudde omuliro gwa kkobe w'amazzi kati ng'omaliriza obusinziiro bwo nga bwakiyakana kakobe ow'amazzi ku mpagi oba makkati g'obusinziiro kubawo 8 emirundi 8 nga bwe kyabadde mu kibbo kyo oba mu kibbula kyo nga ziri bukiika ng'ekimuli then nga ziri I think horizontal I think kati emu ebeere vertical nga we twakikoze mu ggwe then
ekibuto ekyomunaana kiyingire mu ttaka kikomewo mu businziiro bw'abajjajjaabo. Then mu makkati awo tondawo ekimuli kya kakobe ow'amazzi ekya kitengejja, kitondewo kiyakaayakane awo ewali makkati g'obusinziiro ba ewali empagi y'emizimu. Okitegeera weewaawo. So twala akadde ng'owuliriza ekyo nga gwe ekibbo ekikulu ekya lubaale kigattaganya wamu n'ekibbo ekiri mu maaso ekibagattagana ng'ekika, then otwale akadde ng'olaba nga emyoyo gyonna girongoosebwa naye nga empagi enkulu nga yeggwe egabirira empagi eri ebagattira awamu. Womaliriza weebaze Ssaalongo Mukasa ne Nnaalongo Namukasa n'abo bonna be bakola nabo mu muliro guno ogwa Kkobe ow'amazzi. Weewaawo ogambe nti leka kibe ku lw'obulungi wange obusukulumu n'eri obulungi ery'ekika kyange okuviira ddala mu nju okutuukira ddala Kasolya n'eri banywanyi bonna be tukolagana abamu tubeere endabirwamu nayo ebayamba okusobola okubeera nga bazzukuka eri obutukuvu bwabwe n'eri amaanyi gaabwe. Leka kibe, leka kibe, leka kibe. Teweerabira kuddamu emirundi egyo esatu, kubanga emirundi egyo esatu buli w'ogiddamu obeera okonfaaminze obwa Katonda obusatu obutudde mu mpewo obukulirwa Musoke, obw'omuliro obukulira Kiwanuka, n'obw'amazzi obukulira Mukasa ne Namukasa. Weewaawo. Kale Katonda ntuddemu akuweereza ekitangaala era akuweereza okwagala okw'okutudde mu butakoma nga bwe buzaayana bwaffe era nga bwe bumu bwe twajja okubeera nga tuzzaawo okuva ddala eriffe n'eri ebika byaffe. Akume.